Weewaawo singa oloota embaga, singa oloota nga bakuba ekidaala, singa olaba nga oli mu kadaali, oba singa olaba nga olaba metroni, olaba omugole omusajja, tugambe nti aloota oli mukazi, omukyala gwe oloota, kati kangereze ku bakyala, olaba metroni n'ofuna ekirooto nga olaba emperekeze, n'ofuna ekirooto nga olaba embaga, naye omugole omukazi tomulaba, wabula omugole omusajja gw'olaba. Okitegedde? Oba n'oloota nga olaba oli mu kidaala oseeyeeya, oba n'olaba bateekateeka embaga naye nga bateekateeka byabwe, bintu bifaanaganako bitono ng'oli mu kirooto. Oba singa oba musajja naye nga omusajja buli w'otambula olaba okwana abawala, oba tugambe nti oloota owasa oba embaga biki, n'oloota faaza nga bagatta abagole mu kyaki, ebintu bifaanaganako bwe bityo. Kakati nnyabo gwe weemulugunyiza ku kirooto kino nti oloota nnyo embaga bakuba ekidaala biki, olaba oli mu lugoye lwa lubugo nga ku mutwe kuliko endooza olugoye olweru oba omuge omweru bwetyo bw'ogambye mu bubaka bwo. Kakati nnyabo ekirooto kino ogambye nti kikomyewo enfunda n'enfunda, ogambye nti ofiiriddwa emirimu mingi, ogambye nti wagendako e Bulaaya omulundi ogwasooka, omukyala najja nga mweru, n'agamba nti wano tojja kubeerawo. Kakati nowayita ennaku nga bbiri n'otandika okuwunya ekivundu n'obeera ng'omufu, mukamawo naggoba, n'okomawo eno ng'olinako by'okozeewo, ogambye ebintu byonna byafa. Kakati n'omala n'ogamba nti wasala amagezi ne weewola n'oddayo ate e Dubai, era bwe watuuka eyo watuukayo era omukyala najja n'agamba nti wano tojja kubeerawo, era sitiru walemwayo era n'okomawo. Ogambye nti olina ennaku ku mutima, ogambye nti ensi ekusobedde, ogambye nti bingi ebibyo byafa, watuukako n'okusabiriza, watuukako abaana bo okulabirirwa ab'emirirwano oba abantu abalala nga gwe tokyesobola. Akati nnyabo kankubuulire kino, tusiba tubuulirira abantu abawuliriza ebintu bino nti bwe weemanyanga nti oliko olubaale oba mbwanjeru buli wodde abaakulaba. Omuntu teyandisenga biseera nti anoonya kukola, kubanga ne bw'obikola bw'oba tewakola nsonga, ebintu by'omugenzi nga lubaale abadde amubanja tebiyamba basigadde. Ekyo abantu tebakitegeera. Ebintu by'omugenzi ng'empewo zibadde zibanja mu kika, bw'aba nga abadde alinawo bibadde bibye bya ku nsi, olufa lubaale bw'aba yali abanja takkiriza baana balese kubitwala batyo. Ekyo kino mukisimbeko nnyo essira, mukiteekeko nnyo obwongo, mugende nga mugoberera abagagga abasinga obungi. Waliwo abagagga abasinga obungi bowulira nti okuva le yafa emmaali ye weeri, abaana bategeera nnyo tewali waginyegako. Kyokka ate mulimu abagagga abafa nga balese baweeredde n'abaana bamala zi diguli mbutufu nga babakolerera. Abaana bagezi, abaana balina emirimu, naye ate abaana ne batunda ebintu ebyo byonna. Abagagga bangi nnyo abafudde naye nga ebintu bye baaleka, amataka olwaleero nga gali makooti, abaana bali mu nkayana, gali mu simanyi ba registra, simanyi biki, ebintu ebyenjawulo, ate simanyi balina engeri gye babiyita. Okitegedde, emisago giri mu kooti, mu makooti, baana bawoza amataka. Omugagga yagenda okufa yalika abakazi 3, abaana b'omukazi oli bagamba ffe batubba, abaana b'omukazi ono bagamba bino ffe byaffe, abaana b'omukazi oli bagamba nti liri ettaka ly'ejendi, kati emisango giri mu makooti, biki era olubibawa bwe bati nga babitunda. So nga kitaabwe yali afubanga nnyo okulabika nti akola alekewo abaana kye banaasangawo. Ennaku ejjula okutta, kubanga abasajja abasinga balekawo amataka. Buli lwabeereeyo ng'alina mikwano gye agamba nti banzigidde ettaka ejendi, naye mbadde njagala nkole abaana bange bano baleme kusanga nsi ya bwavu, era mbaweeredde basomye, n'olwekyo ate kati ntandise ku by'ettaka, abaana mbaleke nga baggumidde baleme kubonaabona. Ntegekera baana omusajja olufa abadde n'abakazi 2, ekiddiira emisango mu kooti, ne bw'aba abadde n'omukazi omu ng'alese abaana 6 era abaana bafuna obutakkaanya, naye kiki ekibeera emabega waabwe? Ziba mpewo. Taata
teyamanya lwaki afuna ssente, taata teyamanya lwaki agaggawala, taata teyamanya kyali kimukolera ssente, taata teyamanya lwaki yavanga kuno n'agenda ne Bulaaya, kiki ekyali kimuwa ssente. Oluusi yatuukibwangako ebizibu ebyenjawulo naye nga agamba Mukama bw'ayagadde. Okitegedde teyafaayo kunoonyereza. Tosobola kufa nga Lubaale abadde abanja mu famire yo, abaana bo ne beeyagalira mu bintu byo, era Lubaale abambala nga buli kadde ebirowoozo bye bafuna byakutunda byolese. N'olwekyo tubuulirira abantu mmwe mufune akategeera, muveko akatambala ku maaso, muveko akaveera ku maaso, mufune amagezi agagoba enswera ku bbi. Okitegedde nti ne bw'oligamba otya nti otegekera baana tebali bifunako, ng'enda eyabazaala ebadde n'ekikolimo, endaayo gwe ng'oliko emisambwa nga tomaze kukola, buli ekifuluma mu ndaayo kiba n'ekisiraani. Okitegedde bw'omanyanga nti Lubaale akubanja, Kabaka nnuma, abalongo bannuma, ndoota ebintu ebitategerekeka, ebirooto ebyentiisa, ngwa mu binnya, ebinnya ebirimu enzikiza, ebinnya ebirimu amazzi, abantu beegatta negatta, ndaba abakazi n'abakazi beegatta, abantu beenuuna emimwa, biki. Toyina maali gy'olirekera baana n'etatundwa. Abaana bo tebali bana magezi. Olulifa abaana balirowooza kwegabanya bintu byo. Bwe bali byegabanya olw'okuba enda mwe baava yalina X, yalina akabuuza, enda mwe baava yalina ebbanja, enda mwe baava nyaabwe yali abanjibwa, enda mwe baava nyaabwe yali alina ebyokukola, enda mwe baava nyaabwe yayita mu bulumi okufuna ssente ezagula ebintu ebyo. Buli mwana gw'ofulumya mu kasoloko, jjukira omusambwa guzaalwa musambwa, omusambwa gwebaka ku musambwa. Teri mu Lubaale nga mukazi yebakibwako musajja mwereere, era webaka kuwa amabanja munno. Kati abaana bemulese ebansigo nfu, ebansigo enkyamu enfu, ne bw'omuweerera okitegedde aba yazaalwa mukazi wa misambwa, era amagezi gajja mubula. Toyina byolireka byaliyagaliramu, era bajja kubitunda nga mu ttaka wakamalayo emyezi 3. Okitegedde. N'olwekyo bwe tuba tukola ensonga zino, tukola ne tukolerera n'abaana baffe. Bwe tuba tutereeza tetutereeza ffekka. Omukazi waba atereeza Lubaale tatereeza kika kyokka, atereeza ne ku baana be. Wadde nga omukyala abaana bo si gw'olina obbakolera Lubaale, naye ate ebukojja ebaayo amaanyi. Maama bw'aba alinako byakoze, abaana bafunamu ku magezi agagoba enswera ku bbi. Taata bw'aba alinako byakoze, abaana bafunamu ku magezi. Naye bw'ofa nga tolina ky'okoze abaana bo, mbonkolerera baana egindi nguzeeyo kapoloti, mpezezeewo poloti 3, gwentuuse abaana mbategekedde kati kambaweerere. Olunaafa abaana nga batandika okwawukana, beetematemamu, obasanga nga balinga abatayonka ku bbeere limu, osanga enkya tebakyakolagana, kyokka nga wabayonsa oli magombe, ennaku ekuluma okaaba ku makya n'olweggulo, ogamba nti abaana be nayonsa ono yadda ku munne, abaana abayonka ku bbeere lyange olwaleero bejjirayo jambiya. Ennaku neeruma omuzimu okujula okuguttira emagombe, mizimu mingi giri magombe naye nga gikaaba, naye nga tegirina kyakola, naye ng'ate zaali mpaka tegwategeeranga muntu oyo ng'akyali mulamu, teyategeera kyalina kukola, teyafuna amukwata ku mukono. Omuntu bw'amala okufa avako akatambala ku maaso n'alaba nti mutuufu nali nina okukola ekintu bwe kiti ne bwe kiti, alaba abaana begabanya ebintu bye, naye ennaku n'emuluma naye nga talina kyakola. Emizimu egisinga ne gidda nga gikaaba ne gigamba ndabye. Bwali butamanya naye abaliwo mutereeza ensonga, ndi musibe, siteredde, saamanya kye nali nina kukola. Abaliwo mwongeremu amaanyi. Kale n'emizimu egisinga obungi gijja nga gikaaba nga gisasira abaana baagyo. Okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kakati gwe nnyabo aloota embaga tolina ky'olikungula mu nsi. Gwe aloota embaga bakubye ekidaala, tolina, nkubuulira nga sikutiisa,
nkubulira nga sikukanga, nkubulira netengeredde, nkubulira nga ninga Katonda wo, nkubulira nga ninga kitawo eyakerenca nakuzaala, nkubulira gyobera ntisula nawe mu buliri, njagala otuule bulungi wansi okwate ebigambo bino, palapalanya, noonya obulimu, kola, waliriza, kola empaka, genda maaso bw'onoonya emirimu, genda maaso bw'oyiiya oyagala kutegekera bwana bwo bw'olina ebintu ebifanaganako bwe bityo. Naye nze nkulayirira nti bw'oba ng'okyaloota ebintu ebyo nga waliwo akuwasa, ogambye mu kirooto kyo nti bwe wali okaba amaziga maama wo yajja nakugamba nti kituufu omusajja gw'olina muleke tata w'abaana oli alina ssente. Okitegedde mu kirooto kyo bwe kityo bwe kyali, omusajja yali akuba kadaali n'okaaba n'ogamba nti atendekewo tata w'abaana ngende noono. Maama wo n'ava eri najja nakugamba nti bw'abanga akuwasa alina ssente tata w'abaana muleke. Otegeera ki? Maama wo teyajjanga maama wo yajjanga omusambwa gwa maama Naalongo gukutuddemu, era ng'omusambwa gwe gwatula nti ye Naalongo w'omusajja ono akuwasa Ssaalongo akuwasa Kabaka bulamu. Okitegedde akubanja, oli mukazi we, oli Nabagereka, otuddemu ekitundu ky'obulongo, oli Naalongo ddala. Okitegedde era ng'otuddeko amaanyi g'obutonzi, otuddeko amaanyi g'ensozi, era ng'olimala kutambula mu mbiri mu nsozi n'ogenda omanya ensonga ezo ne bazikunyonyola bulungi nnyo lwaki oloota ebidaala. Gwe olimala ekiseera mu mbiri ng'otambuza obufumbo bw'emisambwa. Gwe olimala ekiseera mu mbiri nga ottaanya ensonga za Kabaka. Gwe olimala ekiseera mu mbiri ng'otambuza ensonga, kubanga Lubaale wammwe alimu ekitundutundu kya Kaseegu, alimu ekitundutundu kya Kaggwa Ensonyi, era nga Kabaka ewamwakira mu Bwakaggwa Ensonyi. Gwe nnyabo aloose bino, weetegereze bulungi owulirize ebigambo bino, obiddemu enfunda nga 3, leka kubizannyiramu, leka kufuuka nga tategeera, leka kufuuka ng'obwongo obutono. Saagala nkubuulira ebintu bino bikuyite ku nviiri, oli byevuma mu maaso eyo ogambe nti omusajja annyonnyola ku bintu bino, naye kati nabaluka omugongo, sikyasobola kutambula. Olunaku omira empeke 10, bantu bangi nnyo nga balina ebirwadde, ng'amira empeke 10 olunaku naye nga teyandizimize, nga atambuza kibonerezo musaalaba gwa ku nsi, alina bye yagaana okutuukiriza. Kale gwe nno nnyabo tukubiddeko Lubaale wo wa mbiri, Lubaale wo wa nsozi, Lubaale wo atudde ku lubereberye, Lubaale wo atudde ku butonzi, Lubaale wo alimu ekitundu kya Kabaka bulamu ng'akubanjiza mu kitundu kya Kaggwa Ensonyi, era ng'essaawa eno ne bw'otereza ku kika tolina by'oyinza kutereeza. Ebibbo tebiyinza kukuyamba, ensawo ya Lubaale teyinza kukuyamba, ekibbo kya Lubaale tekiyinza kukuyamba, ne bw'olizimba essabo ku kika terisobola kukuyamba, ne bwe muli kuŋŋaana ne musamira ne muyita Lubaale temuyinza kuyambibwa, okuggyako ggwe ng'omaze okwewaayo gwe aliko obulonde bwa Lubaale n'ogenda ne weebaka ewantu ebbanga kumpi nga lya mwaka mulamba, n'oleka ebintu byonna, n'oleka ebyensi, n'oleka abaana, n'oleka emirimu, ne weewaayo gwe ne weewaayo omubwoti, n'ogenda n'otabaala n'otukkiriza ensonga z'abakama abo. N'olwekyo Lubaale oyo alitereera. Ekika kyewammwe ne bwe kiri kuŋŋaana kitya ne kiteekamu ssente eziringa ng'eggulu, ne bwe baligulira Lubaale emmotoka, Lubaale oyo talitereera. Ne bwe baligulira Lubaale ente, faamu nnamba, Lubaale oyo talitereera. Wabula ekisumuluzo kyabwe gwe okirina, obugagga bwabwe gwe obulina, gw'obasibye, gw'obakaabya, gwe obalabiza ennaku. Okitegedde gwe okutambulako kuliramya abaana n'abazzukulu abalijja mu maaso. Okitegedde era ng'obanjibwa omugugu gwe agulina, omugugu gwa Lubaale, era ng'omugugu gwo musibe. Teri wakika ayinza kutambula n'asamira nga toliiwo, teri ayinza kutereeza Lubaale wammwe nga toliiwo, era basobola okugazimba nga bwe gaggwa. Okitegedde. N'olwekyo mukazi wattu gwe obanjibwa obufumbo bwa Lubaale, obanjibwa okuzaalira Lubaale abaana. Okitegedde. Otuddemu abalongo ba Kabaka, era ng'otudde mu biti bibiri, otuddemu ekitundu kya Obwakabaka obw'olukalu, otuddemu ekitundu kya Obwakabaka obw'oku mazzi. Muli bammamba. Lubaale w'omukulu ayitibwa Lubaale Mukasa, era nga Mukasa gwe musambwa omukulu ku jjoba lyo, kyokka
tosobola kugusamira, tosobola kusamira basese wadde nga be bakama abo, kubanga mwe mwava sese era muli basese, naye olwaliro tosobola kusamira basese, tosobola kulaba ku mukasa, tosobola kufuna birungi bya mukasa okujjako ng'otegedde amaanyi g'olukalu. N'olwekyo essaawa eno obanjibwa amaanyi g'olukalu, essaawa eno obanjibwa obwakabaka bw'olukalu, essaawa eno obanjibwa kabaka bulamu, era gw'olina okusooka okumanya. N'omanya kabaka Ndawula, abalongo abo babiri, kabaka Ndawula ye Waswa, kabaka bulamu ye Kato. N'olwekyo olina okusooka okumanya abaami abo, n'otambuza obulongo bwabwe, n'oyambala obwannaalongo obujjudde. Obwannaalongo bwe bukuba, lwali watudde ku bulongo, tolina mulimu gw'olyekolera, buli kintu ky'okola kyonna kifu. Ne bw'oligula poloti kiriba kicupuli, ne bw'olifa n'ogireka abaana baligitunda nga wakamala wiiki emu mu ttaka. Okitegedde, wakiri walivaayo abantu ne babatiisatiisa ne babagamba nti awo waliwo eddogo, mutundewo mugende mugule ewalala tebaligulawo, ezo ssente ziri banfu. Buli kintu ky'okola kyonna olwaleero kifu. Palapalanya, sala amagezi, yongera okole empaka, owalirize, oyongere okukola. Ate nina abaana sirina gwe mbalekera, ate biki ani yakutuma okuzaala nga tekubanja? Ekibuuzo bwe kityo bwe kibuuzibwa. Kikwekweto tunoonya abo abazaala nga tubabanja, ani yakutuma okuzaala nga tukubanja? Abantu bangi nnyo balina obwana ewaka, kano kayiika eminyira, kali kazimbye akabuto, ewaka abeerawo yekka, ye taata ye maama, abasajja yayawukana nabo, kati bamugamba ensonga zo zakwebakirira. Abuuza, abaana bano mbalekera ani? Sibalekere neiba, sibalekere jjajjabwe mu kyalo takyalina maanyi, maama wange takyasobola baana. Kati no nobeera mu katu, ekyo kibayite ekibonerezo, kibayite ekikolimo. Wakati bwe mwali mubanjibwa Lubaale yakkuba ekikolimo, n'ofuna omusajja n'ojjozaala obwana lwebeeya, n'ojjozaala obwana 7, 8, 6, 4, 3. Kati olwaleero Lubaale akubanja akuyita mu nsozi, obwana tolina gonna obulekera, ate mbu obwana busoma, ate mbu nze munoonyeza ekyokulya, ate mbu taata waabwe yabunsuulira, ate mbu nze taata waabwo, nze maama waabwo, amajaani. Kale no yakubanja tagaana kubanja, n'akubanja obwana abulaba. N'olwekyo omuntu anaatambuza ensonga, obwana abukwata n'abuteeka ewaneyibba oba ewajjajjawe mu kyalo oba ludda n'omala okuggyawo ekibambulira. Kuba ne bw'obuweerera nga Lubaale akubanja era tebulifunamu. Kugambye buli ekizaalibwa munda ebanjibwa tekiba na magezi, tekiba na mulamwa, era mu maaso be baana bosanga bakayanira ebintu. Tutunulira abaana ba Paulo Kafeero, omusajja yasulanga mu matumbi, mu nzikiza, mu butiti, n'asula ebweru mu bidongo. Wano nawali n'ayenjeera, asula atambula, teyeebaka. Paulo Kafeero, imagine, yabonaabona nnyo. Okuyimba mulirabanga essanyu, naye si ssanyu, kubanga olina okutambula n'ogenda Embalala, mulina so e Kampala, mulina so e Mbaale, mulina so ku nnyanja, mulina so e Kitigumu, mulina so nojja wekanga ng'olunaku balina so za mirundi 4, naye nga buli omu alina okugenda n'abawaayo ennyimba waakiri 4 mu kiro kimu. Okwo nno kubonaabona, muliyita ssanyu naye kubonaabona. Tetuganye ogenda n'osanyusa abantu naye mu kkubo emmotoka ezo tezituulikamu, leebuleebu, ate ezo bw'ozimala ate n'ofuna ekituntundu ekiyiya ennyimba endala. Kale n'omusajja oyo yabonaabona nnyo ng'akolerera abaana, yabazaala bangi era n'abategekera. Mutuufu yaggulayo ettaka eddala n'abakolera amaka amakulu, ndooza gali kajjansi. Naye omusajja olwafa, olwaleero abonaabona kumuziikula tumufuneko DNA. Abaana bafuuse abaana, kyokka nga teyabaweerera, yali abaagala nnyo, yabategekera, yabakolera amaka amakulu. N'agamba nti taata nga bw'abadde anneegaanagaana, ekika kyammwe kiri wano, eno y'ennyumba yammwe, y'ensisinkano yammwe, bwe butaka bwammwe, mulisinkananga wano. Naye abaana ate amaka bagakubako akalulu. Okitegedde? Kale n'ebintu ebifaanaganako bwe bityo, bali mu makooti, balinga abataazaalibwa omusajja omu Wankima. Kale n'enjawukana ezo zireetebwa Lubaale. Omusajja oyo yali abanjibwa Lubaale, omusajja oyo Lubaale yali amubanja, era bumuwulya n'ebigambo bye bisinga obungi. Kitegedde Lubaale yamumanya. Musaayi gwange nsaba twogere, nsaba twogere. Okitegedde? Musaayi gwange nsaba twogere, nsaba twogere, nsaba twogere. Okitegeera? Nnyimba nnyingi zeyayimbanga ezalinga zooleka obulamu bwe, alina ebintu by'ataategeeranga mu bulamu bwe. Kale nno n'olwekyo gwe alootembaga wegendereze, ebigambo biwulidde biddemu emirundi ng'esatu obitegeere.
akukuume lisodde ne dduna Namugereka Kiwa Mirembe yenze Omulangira Jjuuko mu Nabuddu.